Nsanze okubeera n'akawuka ka mukenenya, nsanze okusosolebwa mu bantu ab'enjawulo, ab'emikwano n'ab'enganda. Oyo ye Faizo Katende, omu ku bagabe ba Kabaka, eyavaayo okulwanyisa okusaana kwa mukenenya mu bavubuka. Faizo agamba nti mukenenya yamufuna akyali muto era kyamweraliikiriza ebbanga oluvannyuma lw'okuzuula nti alina mukenenya. Najja like senior firinga nebuuza lwaki mira eddagala nga mami wange yakanyako ngamba sikosawuzi ningamba sikosawuzi ng'ate wempula sikosawuzi bagamba omwana wotuuka emyaka egigwamu towangaala ng'ate ndaba inze emyaka olwedde enkoze eki nkituusemu ngiyisiza ne nkiremerako awo mu senior form twali tunatera okukola ebibuuzo byaffe tuyinza okugamba ebyayo nebyo ebiyinza okuntwala mu kilaasi endala. Ne wabaawo ebyagwawo awo ne nkola akavuyo oliya mukwano gwange yagenda mu keesi n'azuula eddagala. Okuva olwo we yakyogera mu baana abangi nga we tutudde eka nga ze tutudde mu hall n'agamba waliwo omuntu atasaana akola ki kubeera naffe wano. Neebuuza kikyageza kutegeeza n'ajjayo akakebe n'agamba ono omuntu w'eddagala lyamira bayita RVs nze naye nga simanyi ki RVs kyeki. Asabye abavubuka okwekuma mukenenya ayongedde okwegiriisiza mu bavubuka n'asaba minisitule y'ebyobulamu eyongere amaanyi mu kulwanyisa mukenenya. Nze nkubuulira lockdown eyasooka namisingako ku ddagala namisingako okumala jazaalinga weeks nga bbiri nga nneebuuzaamu nga nze omuntu ayigiriziddwa ennyo tandika nti ogenda wa chairman mugambe kino nno njagala kugenda kima ddagala lyange jo naali misingira ddala mpaka bwe nakubira abasawo ne bakola ki. Ne banyamba ne balindeetera kina lockdown ekyokulya byonna nabifeesinga bingi kyenyinza okugamba ddala n'okusoma kwali kuyamba kinene nnyo ate nesookera ddala muno lockdown ngenza okusinziira ennyo okulaba akawuka kalinnye nnyo abaana beegayaliridde kaabe muwala kaabe mulenzi. Ono y'omu ku beetabye mu musomo ogw'okusomesa abavubuka okuva mu matendekero ag'enjawulo ku ngeri gye bayinza okwewalamu obulwadde bwa mukenenya. Dr. Fiona Kalinda nga ssentebe w'akakiiko akulira ebyobulamu mu masaza gonna agakola Obwakabaka agambye nti bafunye obweraliikirivu olw'omuwendo gw'abavubuka abakwatibwa obulwadde bwa mukenenya okulinnya n'asaba abavubuka obutagayaala kwekuuma. Uganda yonna bantu 5 ku buli 10 kati be balina obulwadde buno bwa mukenenya naye ebyembi wano mu Buganda bannaffe gye bayita Central 1 ne 2 tuli mu bantu 8 ku buli 10 ekitegeeza nti nno Buganda esingira wala national average ate era nekirabika nti era mu bantu abasinga okufuna obulwadde era keeses ezisinga zasinga wano mu baana abo be mbagambye nga kwotadde n'abantu ababeera ku myalo ba fisher folk abakyala abatunda akaboozi abantu abali ebisiyaga n'abantu bwe batyo naye nga naddala abavubuka bano myaka 15 okutuuka ku 24 ng'ate abawala bakubisaamu abalenzi emirundi ena. Dr. Kalinda agambye nti enteekateeka y'okusomesa abavubuka naddala mu matendekero egenda kusasaana mu masaza gonna agakola Obwakabaka. Kati tusuubira nti bwe tuba tusomesezza abakulembeze baabwe bano ba nkoba za mbogo ne batandika okubeera abasaale mu kutambuza enjiri eno basomese baana bannaabwe okwewala okwegadanga nga tebannatuuka mu myaka gya bufumbo n'okwekuumira ku muntu omu ng'ate amanyi bwe wayimiridde. Omutaka Mawisano Deus Jeyune nga yakulira ekika kya ŋŋaali agambye nti ng'abataka bagenda kutandika kaweefube w'okusomesa bazzukulu baabwe engeri y'okwetangira mu mukenenya. Abataka abaasooka tuli abantu 20 abaasooka okutendekebwa ngeri Dr. Kalinda yakirimu abiri ago baamaze okutendekebwa obulungi era beeteefuteefu okutwala emisomo gino mu maaso kubanga abataka bemuwulira balina ebika era bebakulembera era balina obutaka gye basobola okusinkanira bazzukulu baabwe. Ati sibula kwekuuma akwesa akapiira ng'afunye munne beekebeze ate nga buli ssaawa benga bakola ki biddiŋŋana okwekebeza. Pousiano Mchibi, BBC Refina, Gamboze.